At mwetumbukambwe obwe chitalo, omukulu Bobi Wine avudeyo na Ayambalidde Allan ssewanyana kwotadde ne Segirinya Muhammad na abajjukiza ensonga lwaki balondebwa era nga balina n'okitegeera amaanyi ag'abantu agabateeka mbifo mwe bali. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kiri nti nange ekintu ekyo kimpisa si bulungi olw'ensonga nti Segirinya ne ssewanyana baganye okuvaayo ate mwatu okwaddressinga abantu baabwe ku nsonga ezimu oba endala kw'ebyo naddala ebyabatuukako. Kituufu tebiyina nnyo makulu kiri awo ate tebiyina nnyo mugaso kiri awo naye nga bwe twajja mu buyinza naddala okuyamba bannayuganda twabagamba nti tugenda kubeera transparent buli kye tukola kigenda kuba kitambulira mu layini kubanga ffe tuliwo lw'amaanyi g'abantu naye ate bo bwe basigaza ensonga zino ne bazisirikira ate nga tebalina n'omu gwe bagambyeko ku ki ekyagenda maaso bavaayo batya mu kkomera era babaddewo batya ebbanga lyonna ate n'ekirala biki ebyabatuusibwako ebyo ebintu ng'ebyo bo basazeewo babisirikire naye nga ekikolwa ekyo Bobi Wine avuddeyo n'akivumirira n'agamba kituufu nze Segirinya yantuukirira era nannyinnyonnyolamu ku nsonga ze zonna era ne mbitegeera naye ekiri ku mmeeza oba olina okunnyonnyola bannayuganda naddala abo abantu abakuti kwegamba mulina okuwa accountability eri bannayuganda kubanga kituufu bakusiba lwa struggle bakusiba lwa struggle kubanga wali ku mazima teri kibi kye wakola bakusako gwe bijambiya naye nga kituufu tewagukola so oba olina ovaayo n'otangaza abantu bino byonna ate n'osobola okubanga ate obeera mu community ey'abantu baaba kulonda nga bwe kyali before. So mumbere eyo tibwabula era ne wakusirisa n'otayogera ne wonaayogera nga wakukola kintu era abajja kikola. So Bobi Wine bwe busungu obwo bwajjaeyo nga gezaako ogamba ababaka baveeyo bogereko n'abantu babwe babadressinge ku buli kimu ekyagenda maaso ne plan eddako essaawa zino PROJOURN Media.